Buli muntu ali mu kwebuuza Gloria Bugie lwaki ali mu kutrendinga. Njagala ompulirize nkubuulire ki Gloria Bugie kyaliko essaawa eno. Gloria Bugie kati atrendinga olw'ensonga nti kati amanyikiddwa nnyo okusinziira ku katambi k'obuseegu akafulumye kalaga nti abasajja bamwagadde nnyo olw'amabina g'alina. Oba okitegeera olw'engeri ekigambo gye gikyakulamu. Bw'obeera obadde olabye akatambi kali mu butuufu ojja kulabira ddala ddala nti atrendinze. Era bw'obeera obadde otunuulira Lil Pazo ne Kasuku bagedde okubeera nga bakyogerako nga kiraga nti mu butuufu naye bw'onooba wadde weerabidde akatambi ako nange nkalabye. Naye omwana muwala aliko ebbeere kugamba omusajja yenna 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 bw'abeera abadde alabye kali akatambi awulira ddala ddala ng'ayagala kubeera nga yeegatta n'omwana ow'obuwala oyo. Kati alinnya eddaala. Ekituufu kiri nti alinga kati agenda okugaggawala, kubanga ekituufu kiri nti abantu baagala nnyo ebintu by'obuseegu, kyekituufu. Era ndowooza n'ennyimba ze zijja kutandikirawo okubeera nga zikola ki, nga zeeyongera mu maaso, kuba kati alaga nti kyalina kikulu. Ebbeere lyo lirina engeri gye bw'oba otunuulidde kali akatambi mu butuufu lirina engeri gye lyabadde nga liswakidde liti kwegamba nga lagira ddala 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 nti kyalina kikulu. Katambi kali bw'onookalaba mukwano ojja kulabira ddala ddala nti abaana baliko amabina. Ojja kulabira ddala ddala nti kati abaana muno mu Kampala beetunda bwetunze okwebeezaawo ate ne babeerawo. Wabula making sure nti mukimanya nti obulwadde gye buli. Akatambi ngenda kakuwa ogenda kubeera ng'okalaba. Subscribe nga ggwe omupya, bingi bikyajja nkyabikuwa. Kyonna ky'obuuza ky'oyagala onsaba kisabaawo mu comment section. Mbeere bulungi, mbaagala nnyo.